lifestyle mwe kanyo nga mutugoberera tukyagenda maaso n'okuwayira mu kumboozi ezikwatagana diaspora obulamu mutambuliramu tukutematema ne tukuteekaawo n'olonda mukyolonzeemu tubikozesa sometimes inspiring n'okuyigirako ensobi zaffenye ebirala abagenda nama abakomawo omanyi wa woyita Calvin abaana batasa okugenda ekigambo kyomukyoyinza obagamba baganda bange mwenna abaagala okugenda emitala w'amayanja okukola bakubiriza okuyita mu makampani agaweebwa license ministry ya labor gender and social development companies ezo ne bw'ogiteeka butensi mu google eyegenda okutwala ebweru ejja era ministry ne displayinga nti eno twagiwa license obadde okimanyi nti teriyo kampani eri registered nga bw'ogiteeka mu google tejja ebintu kati biri bili computerized digital ate era kakasa ndi company joyita mu dala company ekipande kinene we kiri nti eno company atasobola ja lindako kakasa ndi company eye kutwala ebweru eyisa abantu bo osiga abaja tuloga abantu abantu baja tuloga andi kalira bayo mugende ebweru nga bite mtuita manju ngo yise manju nga toyagala muntu ye namanye nibu omalo kufunira yo buzibu ulaja nila nsi yona chine chintu cho gende kwelu techichari kukuloga mundu yena mkubuli la funa abantu na dalaba famile yo ndabi abantu banji akwata bawe na mfula next of kini na muteka mkamba bawe wafuno mkazo omulala orone babe langa tachafa kunsonga teri mundu agenda kumontaringanga wa famile yo oshitegera teri muntu agenda kumontaringanga wa family yo kakasa ndi bwo bogenze bwe family ye manya company joyisemu family ye tegera abantu abakututte bweru nti company esangibwa wa ate webuze ko kumandu bo kucha company ene zewo lero baya kugenda ncha oshitegera bulungi kakasa ndi ogenda ko ku google nonya repetition ya company tomala gaita ita mu buli company kakati onyala tu switching ile katono ku nsonga ya abana bana bagende bwe omulimu gw'okubeera kadama ulese sente ezattaka bangi sente tuzifunye ndinga ziri indirect oba direct okuva ku baana abo emirimu gyebatuwa n'ebirala lwaki abaana bwe babeera ebweru they don't feel proud okubeyita bakadama nyina ne gwendagajjako interview nga tayagana kungamba nti kadama nti kadama well problem eriomu obutasiima buba mu muntu tulabye n'abeegaana ba maama baabwe ne tekikujjaako tekirina kye kikujjako okweyita ekyo kyoli kuba ate era kyekigenda okwongerayo ffe twakkiriza ne tukkiriza nti tuli bakkiriina omanyi buli lwokkiriza n'oga nti nze kino kyendi ofuna n'abakunoonya mu ekyo nga kyebeetaaga gwe lwolikeera n'okkiriza nti nze ndi kadaamu n'abantu abaagala okugenda okukola obwakadaamu lwe bagenda okukoma okukola ki okwegattako oba abo abanoonya bakadaama bagenda okukola ki okukoma okufuna kubanga oba okkiriza ng'ensongiraza ekintu kyokola ki abantu obutasiima bwava wano eriyo n'abantu abakola mu maofisi naye nga tayinza kukkiriza olaba omuntu yeegaana baana be n'agala nze siina mwana naye ng'alina abaana aba buzibu ki obuli mu baana bo okubeera nga they don't feel proud okubeera ekikyali ng'akola zenda zifuna naye ng'olukisinyako ani kadama andi pulobulemu eri emu nti ekintu kadama baakitta nnyo abaana bakikoleddemu vulugu efujjo n'okulimba nina vidiyo gye nalaba awo omwana n'akola bu odiyo hey, bansaze nfe omwana w'omuwala bwafudde biki biki nange bagenda kunza naye ng'alimba bwe twamussa nnyo ku puresha tumugabe ebyo byokola kitegeera kubanga system gye twali twagala otteeka okulongoosa omulimu guno kwe kudipootinga abo bonna baleeta amawulire ag'obulimba agatali matuufu nga twagala kumuzza uganda kubanga toyinza kuteeka nsi ku bunkenge bantu bonna ku bunkenge nti omwana w'omuwalabu afudde simanyi bamuwadde obutwaladde babuwadde ggwe okitegeera bulungi bwe bamusanze afudde naye mwali naye mu nnyumba mwoli oli mulamu bwe twamusse nnyo ku puresha n'akola ka vidiyo banayenze ngenda kukola maleko contract so amawulire ago ag'obulimba okussa abantu ku bunkenge ku bintu ebitali bituufu tekikoma bukomi kubaswaza nga abakyala baagenda okukola wabula ate era kisibirayo nabali abalina ebizibu ebituufu obutayambibwa kuba buli omu ajja alowooza nti katemba so ffe kyetwagala ennyo okukola kwe kulaba nti companies tukolanagana nazo oba batuwa olukusa okulaba nti abaakoze ebifaanagana bwe bityo adipootingibwadde wano
kubanga obo size ekifaananyi ekibi mulimu nga tokimanyi nebyoyitamu si byebyo lwaki todipotingibwa nodda n'oloza ku nnaku yawano kubanga kankunyonyole eriyo omwana eyeebika ne tutagala Yesu dao yibameka oli neyeeteekamu nepamba eyagamba nti yeebika olw'okuba nagala kutestinga boyfriend we okitegeera bulungi kati abaana abo ku mbeera eyo serious note kyetwagala okubakolera kwe kuba dipootinga kubazza waka gwe buli lw'okolaakola katemba ku mulimu okusiiga ekifaananyi ekibi n'okuzibira abo abandyagadde okufuna obuyambi nga bakozesa mesadi y'emu nga gw'ogikozesa lwakatemba tukudipootinga atlisiti tufiirwe naye ng'okomyewo waka ate kampani zikisobola olaba oli alajana ne bamugulira tiketi twagala n'oyo yenna abaakoze ensasagge nga si ntuufu adde wanaloze ate era tulangirire ne kampani zi zonna nti ono enemy eri sekita eno aleme kudda bweru bawarabu bonna si babi mulimu abalungi bangi era tulokola nga balabasiringa ne bawarabu naye katemba ono ffe gwe tususu kyembuuza kati abaana bano bo bakosebwa batya mu maaso g'abawarabu abo oba abawarabu kibayisa kitya buli lwebakera ku makya ne bawulira sitoori enkyamu kuba kati kankubuulire omwana yeebika awoto kati ng'omwana yeebise wetaddemu ne pamba mu nnyindo babosa bawulira batya nga webase bulungi munakubya ekifaananyi mutadde ensasagge ku midia abo abaana bakimanye nti oba ne contract eyo gy'oli si ggwe yeetwalayo era details za boosi zo zonna weziri era bwe baatuwa kampani eyatwalayo ogwana ogwo okwagamba nti bo mutabani wa boosi afudde kampani netuwa details za boosi netukigamba olaba ebiri ku midia bosi netumugamba ok kati kituufu wamu omwana yafudde nti omwana wange tannafa ono waali wanaakola mirimu tumugamba yo kati yono keesi gwakoze bosi muli bafuna mitima kimwe balaba bintuntu ng'ebyo kati nga boosi oyo ati one feeling nti yafuna obwo obuzibu weebise naye ng'oli mulamu tokomye ku muwalabu amuse tulina bannyinaffe abalina ebizibu ebituufu n'ekituluma nnyo okulaba nti abantu batadde katemba mu bizibu ebituufu kuba kati akaseera kajja kutuuka nga tomanyi na mutuufu y'ani alina ebizibukuba nze nalaba omwana eyeeteeka pamba mu nnyindo n'amala n'akola ka vidiyo n'agaanze nabadde ndi ku boyfriend wange nga nyiiziza ate oyo so omu nina neyagwa mu ttooyi ne bagamba agudde mu kiigo omuntu w'otuukira okweyiwako no tomato sauce okulaga ng'omusa ife tetuliiyo ne babituweereza muli ne banno nti ono yafudde bamusitidde mu kiigo so kati embeera eyo era kye tuliko kwe kulaba nga tuwandiikira ministry of labor n'amakampani tukwatagane ku nsonga za gawala aga gakola ebintu by'ekisirusiru bwebityo okitegeera kati proudness eyo bwe tujja kucha ground wano wano waffe ku butaka abaana still bakyalimu eyo embeera gyenjogeddeko ey'okweta tukoze tutya okubanga tubateekamu okwekiririzaamu kwe kujjamu bano aboonoonya ekintu kino oli omwana abeeranga ekintu kweyita kadama lwa kimuswaza kimuswaza lwaki nti eri eyeeyita kadama ng'ali mu ttooyi mwaliira mulimu bekubaakuba ebifaananyi eby'ekisiru si embeera eyo mulimu ekifaananyi ky'ogenda okulaba ku intaneti nga kadama yennyini ali awo ali ku ttooyi naye nga bwe yeekubye selefi okitegeera baabalowooza ki naye so kati embeera ezo mulimu abantu abaagala ennyo okulaba nti yeeyisiza ddala ng'ekitagasa nga n'omulala tayinza kufiiringa plaudi nti baadde bakola omulimu gwe gumu kyova nti omuntu okumwyita kadama agamba atlist a kubanga waliwo image oli gye yaleeta embi ebyo nebisindika nude bye bitalina mulamwa so embeera bwetyo naye nga twagala nnyo okulaba nti abatalina mulamwa atlist bakwatireyo etteeka lijje nga pya nti oli akukola katemba atali mutuufu adde waka ate adde waka kyanawunsingibwa ekampani teri eddamu kumutwala kiteekebwe n'entebe katulabe bw'anaayitawo okitegeera kuba toyinza kwebika nga tofudde ensi yonna neebeera okwo okutta omwana wa boosi bwo nti tunafudde okitegeeraasasira chano ya flexible tv online eyafulumya story kuba ne chano nga gyo beefudde credibility yaayo eba efudde naffe ffennyini kubanasasira flexible ne mutunuulira nga ali mukunnyonnyola ati akomyewo story yakubirawo news omwana abadde bw ati kaye tibalina okujja tutase flexible nga ffe ati kaleka kyenkugamba ffe ngaffe abalwanirizi b'eddembe bino tebikoma ku social media tugenda ne mu mpapula tugenda ne mu kooti
Neddala unatwala otute company mu koti nti tebafudde ku mwana afiri de sawu. Nebifuluma nga byakusaga. Nga byakusaga. Babono na sente zaffe. Koti oboji ojono ojono. Ojimali do obudde company ojimali do obudde. Nga basajja bakuba mukalafa kwa milioni 10. Yipo fine, alono walabu. Oshitegera, so kati embere yo, fetwagala kutula, ngafa abanyize ku lw'ensonga ezo. Okay. Tulabe nti etteeka lijja, nti omwana bw'aba akoze katembo w'engeri eyo, adipootingi bwadde waka umule. Okay. Tusigaza abakola, nga bali ku mulamwa. N'ababonaabona, nga babonaabona ebituufu. Si kugatta katemba ate mu nsonga z'amakulu. Abakatemba kola ako fe buli kye tulaba nti kino tekige tekiri ku standard oba tosaanidde ddo iwako umule bwe kitobwe kiri ensonga zitonyodde bulungi nnyo you have to be proud kubanga nabagamba fe twaliko mbadde nga following nyo banks naddala mu biseera bya covid yomu naye nga ku bantu bagyeyo sente ku buli bantu 10 ku bo nga sente bazijje ku baana bava kweru bazadde baki bagamba you have to be proud of that olembeeri mu ggwanga nafe temuli ate munajja n'embeera bano nemuteekako